Ugandan lifestyle, amanya nze sigawa morishid. Mwebale kulaba kosano kugoberera enteekateeka zonna azetubeera tubateeriddeyo. Omukadde wa myaka 7 akutukidde mu lodge wabadde yepampalika ku malaya. Ate ye pastor yasangiddwa n'endiga ku katuti nga beerigomba. Mwattu ebibye naye si birungi. Kale nga tutandikiddeko ku mawulire ag'oweekitiibwa katikkiro wa Buganda omwami Charles Peter Mayiga. Nonno ono nga muwala wamanyikiddwa nga Samantha Nanzi yasobodde okubanga agattibwa ne mwana munne Ofono Emmanuel. Nonno baba gattidde wali eri ku kanisa oba kereziya ya All Saints e Nakasero, ndowooza mugimanyi bagagga bokka. Ate onaayitawo okutuuka e Nakasero. Kati nonno bano ababiri bagattiddwa ssaabalabirizi amanyikiddwa nga Samuel Kazimba Mugalu era ne bayingira obufumbo obutukuvu era kati nga bafuuse omuntu omu. Bazadde ba Nanzi Samantha kwekuli katikkiro wa Buganda ne mukyala we amanyikiddwa nga Margaret Mayiga. Margaret Mayiga kosa ne katikkiro wa Buganda. Kati ate ku ludda olyo olw'omuvubuka oba omwami Ofono Emmanuel kati abafumbo ye yabadde akiikiriddwa oba yeegatiddwako kitaawe nga kitaawe nonno yaliko MP wa Tororo. Yaliko MP wa Tororo nga amanyikiddwa nga Apollo Ofono. Wulira bikonge byokka. Abantu muyinza okuddayo ne mwebuuza ate ono yabadde ayagaza ki ono? Nedda bikonge MP ndowooza owulidde. Kati nonno waneeno nga bwe nkugambye nti nno ssaabalabirizi Samuel Kazimba Mugalu yasobodde okubanga agatta bano ababiri newankubadde nti omukolo guno eno gwabadde si gwa bonna naye era tekyaganye kubeerako bikonge byegusitula. Wabaddeyo abantu bangi nnyo ab'amaanyi. Bwe kugamba ab'amaanyi kati wano nja kugamba Speaker wa Parliamenti ya Uganda omwami Jacob Oulanyah. Ono naye yabaddeyo ku mukolo. Ate ssentebe wa Kabondo kababaka ba Parliamenti mu Buganda amanyikiddwa nga Muwanga Kivumbi naye yabaddeyo. N'ababaka bangi nnyo okwabadde Dickson Kateshumbwa naye yabaddeyo. Ono nga Washima Municipality wabadde Emmanuel Otala. Ono nga wa West Budama South. Okay, waneno ntukatako ne Emmanuel Dombo. Nwabirao ne Kiwanuka Kefa ne RDC wa district yetoro amanyikiddwa nga Nixon Owole ne ssentebe wa district ya Toro John Okea. N'abalala bangi nnyo ababaddeyo. Nonno nga nkumalirayo abamu kubabaddeyo wabaddeyo n'abakulu mu kika ky'omutima. Newabeerawo omwami oyo Namugera Kakeeto omuwanika wa Buganda ono nga amanyikiddwa nga Wagwa Nsibirwa akulira ekibiina ky'abafumbi ba keeki ekya Uganda Bakers Association omwami Wilberforce Awol. Nonno n'atwala ekibiina oba akulira ebyokulonda mu kibiina ekya NRM omwami Tang Odoi naye mwattu yabaddeyo ku mukolo guno bulungi nnyo bulungi ddala. Nonno reception y'abano yabaddewo ku Serena Hotel. Bano basemberezeza abagenyi baabwe era omu ku bubaka abasinze okukyamula abantu ye mubaka owa West Budama amanyikiddwa nga Jacob Oboth n'agamba nti nno omwami Ofono Emmanuel mutuufu yalaze amaanyi okuba nti yazze mu Buganda n'asobola okugyayo omukyala era omukyala oyo nti agenda kumuwesa ekitiibwa. Naye mu byonna katikkiro wa Buganda yakuutidde abafumbo bano eno n'abagamba muleke okusembeza ensimbi kossa n'ebitiibwa bye muyina mu bufumbo bwammwe. Buli omu alina omumanya rooli ye
na chicha ateke dokola mubufumbo obo. So si kujana biti babyo, tinze ni mwala wakati kilo nange indi mutabani we yaliko MP wetoro ebete bijja kola mubufumbo bamwe mu byesonywe. We kutu mkono ugabade sides eyo. Kati, waliwo amawuli laga kwasa ensonyi. Eranga mbutufu gaswaza. Uro pastor Mugwanga eja Ghana. Ono, mukatambi akokola ba yakusangidwa katuti. Nga yeri gomba n'omukyala. Si mukanise mabega wabula katuti. Omusumba yenna wayimirira okubuulira enjiri. Ono bamusangiriza mwatu. Nga bali bukunya n'omukyala. Era waneno abatuuze babadde banyivu nyo. Era we batyo batandise okubakubakuba. Nga balabira ddala nti pasta abaswaziza. Kale video eno yasasanye nnyo ku social media. Era ku WhatsApp obedda ndowooza mugiraba. Pasta oyo nga atwala ziri embi mwattu nga tatidde kuba nti nno Katonda amulaba oba ali mu kifo kitukuvu. Ye bwe teyeetaaga bimanya. Yagambye siina za loji, siina za hoteri, siina na makaje ngenda kutwala. Jangu wano chigwere waneno kwe gamba wechamu sangide webachimaride. Nono amauri lago gabade gaswaza. Mugwanga eryo erya Ghana haba sumba bekula kule ebintu banange mita tigirika. Mujukira no musumba erya kisinga abantu. No musumba eyezi kabu ata agenda zukira na afirayo. Kwe gamba bintu bingi nyo ebibera eyo Mugana na dala kuba sumba abo. Simanyi mbera zawe. Nera ngatuli mchitundu chechimu. Mugwanga era Nigeria waliwo omukadde myaka 7 mugumu ejobukuru ononono nga yakutuse wakati mukikolwa ekyomukwano. Omwami ono yabadde ategerekezeeko amanya aga Ajibole Olufemi Adeni yasobodde okubanga yepampalika ku malaya nalowooza nti nayagala amalaya ezize ziyabadde amuwadde okukakana ngono akutuse. Abadde awangalira musaza era Lagos. Lagos ndoza mukimanyi ekimu ku bibuga bya Nigeria ebikulu. Kati nno waneno abadde mbutuufu ekikola kino bakikolera mu saza lya Ogun. Ogun nga kineno kiri mu Nigeria era babadde mu hotel emanyikiddwa nga Hotel Ojigo. Malaya yabadde ategerekese kwa amanya ge nga ye Joy. Rinyo ndozo lulia Joy. Wano polisi mukusanga muru mweno basanze mu ATM kosa ne permit ye motoka oba driving permit. Nga bino bina bya mwami amanyikiddwa nga Ajibole. Katino nno omulambo gwatwaliddwa musagamu General Hospital bakode postmortem bamanye daladala mukwano gwe gasse omukadono oba kirala. Kati weebuliza mu butuufu omusajja myaka 7 mugumu ki ekikwepampalisa ku mukazi omugule? Gira ne mukadde munno bw'oba olina 7 mugumu ng'ali myaka 6-5 sinakindi 7 mwa bamanye engeri gye mukwatamu ebintu byammwe mpolampola. Naye weekanga ng'egyo emyaka omuntu abeeramu n'obulwadde binamu ebirwadde by'essukaali, pressure weebityo. Kati ate nga ye malaaya aba abala ddakiika asobola okugamba nti ddakiika 5-3 ekyo kibala kimala. Woyingireyo omukaaga oyongeramu ssente. Kati simanyi oba ono yabadde ayagala kumalayo zizaatya naye ng'ekikulu kya byonna weebityo we byagenze. Tomanya mu kunoonyereza kusobola okuva nga kulaga nti ate ne malaaya yabadde emabega w'olukwe okutta omukadde ono asobole okweddiza ebibye. Naye sofa agaliwo galaga nti omukadde yafiiridde mu kikolwa ekintu ekibye ennyo ddala. Nono tukuletiragana amawulire geewuunyisa naye ate mwattu bya ddala era gyebiri. Noweba tebiri mu Uganda manyane wano bisobola okwapeninga. Kati bino bibadde Nigeria ebiranga biri Ghana. Sigadde nze Ssegawa Mulishidde. Mwebale kulaba kusa n'okugoberera Ugandan lifestyle.